How are you? Very good, sir. Good morning. Good afternoon. Good Ora. Ndiba. Kali. Nawe njeba iko. Umzima. Was it from Salted? Yep. From Zim. Ichimani kansuleta kwatira. Yo jya kukwatira. Fine utakwatira. Kansubire takwatira funzi zino. Zona ziri kunoza eno yesoka wa president. Eno ya senior vice president. Then there's the executive committee. Okay. So now we're going to go and sign it. Ndozo saini yangu bino. Okay. Ebisigadde ngozikomezaawo. So it's one here. Let me see. Also, I don't know if you know photos. Okay. What time do you close on Saturday? That's the closing date. Saturday is the closing day. No. Picking nomination is closing is 4. Yes. So if I'm going to say that 4, it's okay. It's okay. Okay. At exactly 4. At exactly 4. Can I book that appointment of Saturday at 4 p.m.? You make 2. Mwami Mbidde nkulabyeko wano eno ku ofiisi za Villa Jogo. Ki ekituukiddwako era nsonga ki ekuleese? Nzize kupwekinga nomination forms nga netegeka okwesimbawo kuba president wa Sports Club of Villa mu mwaka 2021 paka 2025. Process y'okulonda gibaddemu mu kaseera kano eno girabye otya? Waliwo obwerufu biki byolabye ebisana okutereezebwamu oba olaba eri fine nnyo? Process eri fine. Tugigoberedde okuva gyetandikidde. Of course okutuuka wano tulina bye tuyiseemu nga bingi, so wabadde part of process okubalaba nti tukyusa club yaffe eno ennungi. Process eri okay. Of course time eri tight, naye nga buli system intention oba ekigendererwa kwe kulaba nti tufuna obukulembeze bwaffe ffe bannannyini Villa, kubanga twatandika okuwandiisa mu October last year. Tuli abantu nga 6 bannannyini Villa, so tusuubira nti essaawa tulina obukulembeze obwaffe bwe twelondedde. AS Villa otunuulidde gikolera biki singa banaabakonza ate abanaakonda basuubiza ki? Mpozi ate nina essanyu erindegaanye okulaba nti tutandise okuzza Villa. Villa eno ye club esinga ebyewuunyo mu Uganda era esinga ebikopo era esinga amaanyi ku kisaawe. Bingi nnyo tubyakiviize ku kisaawe tubifunye, naye nga nze mbadde ndudde okusanyuka nga bwe nti okulaba process eno okuva ndowooza bwe twawangula ddabo oba ebikopo 2 mu 1986 ate nga twali unbeaten mu season eyo. Sikiwanti era waliwo club mu Uganda etuusiku bye tutuuseeko, twatuuka mu finals za Champions Africa 2
nga mu kutwalira wamu ebyokukisaawe byonna tulina obuzibu wadde ku bintu ebitali bya kisaawe okugeza twagala okuba ne home ground efuba stadium okugeza twagala okucreatinga club eri self sustained club nga yebeezaawo kirala kinsanyusiza ennyo nti tuvudde mu ŋŋombo oba mindset oba embeera y'obwongo eya big man syndrome nti omuntu omugagga tubigezezzaako kigambe teri muntu mu Uganda alina ssente buwumbi na buwumbi muntu omu kurwaninga club netwala ebikopo bwobanga oyagala ka club kabeeyo ka 12-14 akali naye club ng'eyamaanyi villa eruule okuwangula ebikopo byonna mu Africa nga kyekimu ku kigendererwa kyange ekisookera ddala tulina okukwatira wamu okugeza bagala nannyini mufu buli muntu mu villa buli nannyini villa olwaleero yeetabye mu process abantu 6 bananyini villa gye bali twakuleetinga congress supreme board yaffe ya club kati tugenda kukola executive board of trustees yaggwadde kugamba tujjewo embeera y'omuntu omu nakyemalira kati tulina board of trustees oba akakiiko akawaggulu ne tuba ne executive ne congress ey'abantu 145 ne tuba ne executive y'abantu 13 gye njagala okukulembera ne tuba ne secretariat wano wenzize okujja empapula zino abakozi ba club tugamba tutuuse ku level nti omuntu omu takyayinza kusalirawo villa oba omuntu omu talina kutwala burden ya villa so kinsanyusa nti abantu maze emyaka 10 nga nkigamba abantu teri muntu kinnoomu asobola club yamaanyi nga villa nga muntu omu teri muntu alina ssente ezo olumu si ssente nazokka buli muntu ku meeza aleeta ebintu byanjawulo okugeza tulina abakozi wano balina kyebatugattako ku club waliwo abantu abalina ebirowoozo waliwo n'abasambi waliwo nakiso buli omu alina okuba responsible oba alina okutwala obuvunaanyizibwa okulaba nti club eno egenda maaso so twagala okukola villa ebyokukisaawe twabibakivinga tugenda kugattako bigatte naye kati ebitutawaanya ebyo ebitali byakukisaawe bugeza club erina okuba nga esobola okwebeezaawo tusasula abazannyi baffe bulungi tube n'abazannyi abasinga amaanyi mu Uganda ne mu Africa kuba at least tubyogera twabituukako mu byekisaawe mu kaseera kano villa gyogere kusanyusa ofcourse tenza nti eŋŋamba ebintu ebimu bye tulina okukola ki okugonjoola oba okukolako era nga nkimanyi nti mu bbanga eritali lyawala tujja kuba ne omugrawundi ekisaawe at least nga tuintroducinga abantu we tugenda okuba n'amaka gaffe ag'oluweerera. Mwami Mbidde bwe mba nzijukiddemu Engina Ben Musanga nga yakavaawo wali omu ku bantu abaali beesowoddeyo naye akaseera akayiseewo akaseera ako olowooza obuzibu buvuddeyo okulaba nga mututte ebbanga eryo okutuuka ku position eno gye mulimu era obuzibu obulabyewa? Obuzibu bubadde mu results ku kisaawe naye ngera nga bwe nkugambye nti obuzibu abantu badde bwe twagenda mu kakiiko ako baali bakyalina endowooza oba embeera erowooza nti omuntu omu omugagga ayinza okumalawo ebizibu byaki bya villa. Ekyo kize nne kunze nkyenyumiza kuba kibadde kyakuyiga ekisobera ddala ekirungi naye wabaddewo achievements ezikoleddwa okugeza ekyasinga tukayanya mu kalulu ako okuggwa mu ngeri gye kaalimu wali bannannyini villa nga waliwo abantu abagamba gwe Mbidde tuli wa villa tetukumanyi nakumanyi kati nze bw'ogamba Mbidde tomanyi mu villa ate nga babyogera balabika otandise okutabuka obwongo naye nga nabyo byaliyo. Twalina constitution 2 nga ffe tugamba tulina eno nga ne bwe tuvuganya nabo bagamba balina ki endala. So okusookera ddala obwannannyini bwa villa bwabadde sorted. Abazeeyi abatandikawo villa era nga bannannyini baayo basalawo okuwaayo villa Members Trust abantu abasudde emitwalo 5 be bannannyini ki villa. So ekyobwannannyini twakola ki twakirisolvinze. Olwaleero ssemateeka gyali ne ku mitimbagano gyaffe buli omu is a public document alina ssemateeka ki omu. Kati tuyingira mu process okulaba nti process njeerufu. So ekyo nkyebaliza nnyo abazeeyi ba board of trustees omwami Sendawula, omwami Mugabe, omwami Haji Mandela Nkemba, muzeeyi Matovu, muzeeyi Kawuma,
mbebaza nnyo Muzei Danilule founding member Muzei Eliabu Kamya njagala mbebaza okusooka nti twasooka ne tukkiriziganya ekyo wananyini ki villa era ne bagiwaayo eri abantu kati community club eyo na achievement mwene banga indoze esinga n'amaanyi kubitandikibwako ekyokubiri esemateeka tufunye nti kati tugenda tukayana ku kintu tubanga tukayana ku document ki oba okayana ekyokusatu club ebaddewo ng'esamba omupiira si kyangu yadde results tezibadde nungi nnyo nga betugamba ne club ebadde ekola ki esamba omupiira so nze ebyo mbibebaliza ne interim committee omwami engineer Nkema ne banne okulaba nti at least batuwadde omusingi naffe tukola ki tutandikira eno process gye tukoze oba gye bakoze yebadde much more important results ku kisaawe zijja kujja bino nga tubigonjera ebitali bya kisaawe so okumaliriza one of the intentions endina okujja okukola mu villa njagala villa yeetengeredde villa yeebeezaawo tulabe nti tewali muntu kinnooma amenyeka executive ya mwami Bidde egenda faanana etya bani abagenda okutuulako kiba kisobose omuntu okujja mu executive olina okuba mu congress olwaleero tulina ba congressmen 5 kyensuubira nti twagala abantu 10 tuyinza okuba tunatukira okulonda ng'abantu 10 tubawuzizza executive ejja kubeeramu ba professionals ejja kubeeramu ba technical people ejja kubeeramu ba lawyers ejja kubeeramu bavujjirizi kugamba tukwataganye okulaba nti buli competence tugikwatako ejja kubeeramu efeesi empya nnyingi abantu bawagira villa bangi babaddeeyo nga balina ebirowoozo nze ndabye ku birowoozo by'abantu gino emyezi ebiri gyembadde simanyi nti aweere andoola n'ebirowoozo oba oli ebisinga ffe baffe abadde nnyo mu mupiira ebbanga ddene ebigambo bya Mbidde ebisembayo njagala okusaba abawagizi bonna mu Uganda abavira bwe buno obudde nannyini mufu obudde obugamba ntuleesa omugagga eyeŋŋombe gwe buli muntu awulira nti ayagala villa bwe wandiise emitwalo 5 olwo ne pulezidenti wo gw'oyagala oba ofuuka nannyini villa era oba ofunye season ticket mbasaba ku maviivi mumpagire nze omwana wammwe villa eno baagitandika meeting yasooka okugitandika abantu 7 baatula wa taata wange omugenzi Charles Jagwe mugenda kulonda omwana wammwe nze villa ndi musaayi ngikuluddemu villa ngirabye mu buwanvu mu bwonvu ne mu buko nagirabako ng'etuuka mu final ya Africa andi ne muzeeyi nga bwali muzeeyi Charles Jagwe ate nali ngirabyeko nga tulina abazannyi 7 kabagenda tusalako era nze natwala omuzannyo w'omu7 kuba nze nafuna abaana abo 5 abagenda okusamba omupiira enamboole so nze bw'oyogera ku villa Mbidde nze ndi villa ebinene mbirabye nga wendi mu makkati gaabyo n'ebibi ngozeeki mbirabye kati nze candidate abaddewo ebbanga lyonna okulaba nti ndabirira villa naliko ku executive ya villa nga marketing officer nenfuuka national funds coordinator mu 2000 najja mu executive ya villa mu 2006 oba 2006 nenfuuka national funds coordinator akulembera abawagizi mu Uganda yonna okuva mu 2009 paka mu 2014 era mu 2014 nenfuuka deputy president wa Villa Sports Club awo nava nengena nfuuka vice president wa FUFA nga mbyuka omwami engineer Moses Honorable Magogo era executive twali tumaze emyaka 4 yasooka mu myaka 4 egya Uganda okulaba nti Uganda eddayo okuzanya mu mpaka ex Africa mpozi nekyenyinyimirizaamu nga ndi mu FUFA amateeka aga Uganda Premier League gakyuka gonna ekirala nze lead of delegation yokka omanyi obanga mugenda eweera okuzanya emipiira wabawo lead of delegation nze akyalina record nti sikubwangamu mupiira nga ngenze awe era kyatuyamba nnyo n'okuddamu qualifying okugenda mu Africa nakulembera tiimu yagenda etoko mu World Cup nenkulembera tiimu yagenda Nigeria netuwangulayo nenkulembera yagenda Cape Verde tutaddamu qualifying ogwokubiri nenkulembera yagenda Botswana mupiira gwe twawangula qualifying omulundi ogwasooka so bwekijja ku kyebyomupiira ndimanyi bulungi ndi musajja professional ndi musajja mutunzi oba bayita sales and marketing kitunzi sponsorship zonna mu Uganda eza sport tewali zisayinaako mukono gwange bwekituuka ku mobilizing abantu okubaleeta mu kifo ekimu tubajjemu ensonga ez'ensa
sisuubira nti mu Uganda mupiira oba muviira waliwo wansinga. So n'ekyo mbasaba mu buwombeefu munnonde nsobole okubasavinga obulungi. Ngenda kuba mukozi wammwe, siri mukulembeze wa malala, siri mu nnyo era temusuubira nti ngenda kujja mulaba mamotoka mangi oba biki. Njagala tukolere wamu, buli muntu kuviira agasa. Omuntu asinga okugasa ye muntu asuula 5,000 ze oba omutwalo wali ku kisaawe. Abantu abo 2,000 3,000 be babezaawo ki omupiira. Tubeetaaga mwenna tukwataganamu viira yaffe eddeyo ku ntikko.